Sinyingi nyambase nenti yabechi natako masa siwe wa n'olwaliro Mukama mbadde ekigambo omanyi kakati ekiseera kirina okutuuka obwakabaka bwa Katonda mu bulamu bwo ne bufuuka ng'omusajja oli eyali omugezi eyagenda n'azuula ekyomuwendo lumu. Bwe yakizuula Bayibuli egamba n'addayo n'atunda byonna bye yali alina. Yatunda bimeka? Yatunda bimeka? Yasula wa? Kulo yali awo. Ye entebe ze yalina mu nnyumba yaziteeka. Yatunda byonna bye yali alina ng'azudde ekyomuwendo eky'omubulamu gwe. Naga kino kye neetaaga. Abalala bonna nga beetaaga 22 nze neetaaga ekintu kino ekyomuwendo kye nzudde. Era olunaku lumu siteeyo Yesu aba atambula n'abayigirizwa be. N'agenda n'amyumyulamu akayola. Bw'amyumyula akayola yabagamba omuntu yenna atasobola kunywa musaayi gwange n'alya omubiri gwange oyo tansaanira. So waliwo abantu abasobola okutambula naye naye nga tebamusaanira. Of course eyo tetugenda kugenda ya Buganda si weewaawo. Waliwo abasobola okutambula naye naye nga ye bw'abalaba tebamusaanira. Kuba tebannaba kulya mubiri gwe na kunywa musaayi gwe. Tebayita okussa ekimu. Fellowship. Tebannaba kuyiga the mystery of fellowship. Fellowship with the Lord. Nga ne bw'abeera ali mu maaso ga Mukama abeera nga kiri ekyandikwa kye twagabana wali juzi mu lunch hour nga bamuwa lip service. Nga emitima gyabwe giri mu business, emitima gyabwe giri mu kino, emitima gyabwe giri mu birala. Mukama singa onnyamba n'onkwatirako kino nekikokka. Nga tebannayiga kyama kyakutta byonna ne bajja nga bali bakalu mu maaso ge basobole okujjuzibwa. So bwe yamimyulamu akayola abamu ne beetunulira ne bagamba omusajja ono agamba tumulye tunywe n'omusaayi gwe. Nteebereza mundooza baagamba banesiseranga koze kumulaba. Sibeerangako omusizi kulya muntu. Ono gwe tugoberedde ddala ddala anaatutuusa nga mulimu ebintu by'okumulya, mulimu okulya omubiri gwe. Ani yali awulidde ku kintu nga kino olwo obukuukuulu nga butandise. Obukuukuulu nga butandise mu maseekati gabiga kiri wakiwulidde kye yayogedde. Ekyo nze kiwunyedda. Ekyo sobola kigumiikiriza. Sisobolera ddala kigumiikiriza ekyo. Bayibuli egamba ne beekolamu omulimu bokka na bokka ne bagamba ewannyo waawo. Tulabyeko nnyo. Tuli kusanga madda. Naye ffe watulemye. Hallelujah. Mbu bangi bonna ne bakyuka okumuvaako. Aka kaseera bulijjo kajja kutuukanga. Wole mwekayingidde. Wole mweyingidde akaseera nga twawula abasajja mu baana. Abadde akyaddiridaalinga kyekyo kyo Buganda. Abadde akyali gudde ng'ebijanjalo birisa mpiso. Akaseera katuuse mwami Dio. Ebintu bino tubitwalire ddala nga tolondamu bulonzi takano nze kino kyayogedde tonedde ekyo tondeetera naye kale wakiriko kino naye linda. Akaseera katuuse nga bw'abeerunda bwe batyo. Hallelujah. Mbu ne batandika okumuvaako bonna ne bagenda. N'akyukira abaali ku lusegere. N'ababuuza ekibuuzo naga Buganda namuwulira mutya. Mwagala okugenda. Nga takyeguya muntu. Nga takyalina muntu yenna gwe yeeguya. Kubanga yali ayingidde mu kaseera ak'okutuukiriza ekyali kyamuleeta. Ng'ayingidde mu biro ng'ensonga eyamuzaaza kyekyo
ng'eggudde. Kati ebiseera ebyo ng'alinga omukyala agenda okuzaala abeera muleeba baliwo n'abatudde wansi wewaabwe babuuze kibeerayo muleeba babuuze tebabeera na nsonyi tebabeera na ntondo omusawo amukuba n'atagamba nti gukubaani naye gendayo okunywa eddagala bakukube oyinza nogenda ku poliisi naye genda okuzaala bakukube ofukamira bufukamizo amusawo musawo Yesu ziyingirangayo kabugande bwe byange amina amina buluganda waliwo akaseera k'otuukamu ng'oba bakukoze bibi oba bakukoze biki nga tokyabiraba ng'oyimba kimu nsazeewo banange nsazeewo nawe salawo ng'ebisigati tebikyagasa oba nakwagala oba takwagala oba naakwogerako oba taakwogereko oba osuze enjala oba togisuze ebyo tebikyakola ng'ogenze kyava yogedde naga nti mujje tugende abayite ebisaba Uganda. Peter n'asituka n'amugamba oluganda tugende eyo lyani tunulayo olabe tugende waani ffe gwe wekka alina ebigambo byempuliriza n'empulira obulamu bw'omalanga n'ozuula ebigambo ebyo toddamu kuzunga osese ekigambo kibi bw'omalanga n'ozuula ewantu kanjogere nebbiyo bw'omalanga n'ozuula ewantu awali ebigambo by'owuliriza n'owulira obulamu toddamu kuzunga nzikize neewoleka ekigambo ekyo katono mpulira bubi nga nkyogera buluganda naye nzikize kikozese toddamu kutagala alekagwese ekyo kyo nakyo kibi nnyo toddamu kutambula haleluya Yesu yebazibwa omukisa munajja babayita ebiziba Mukama abayita buziba alina pulaani eri obulamu bwammwe ate pulaani ennungi ennyo ekigendererwa lwaki yakutonda kyegudde tewazaalibwa buzaalibwa mu nsobi zenriri nti yali nsobi and so therefore yali nsobi oliko okuyitibwa ku bulamu bwo nga Katonda mwene yeyakukuteekako yalaba ebiro nga binaatera okusembera bijira bisembera n'akusitula n'akuleeta mu bulemu oba wajja otya nze simanyi naye okulinnyako wano kabonero nti ebiro byo byeggudde bw'omalanga n'okizuula omukyala ebiro bya n'abaana okwegula bwe bijira bwe naga nti n'abaana yeggudde ebiro byo tabizanyiramu abuluganda gamba muno n'abaanayo yeggudde I am telling you the truth mbabuulira amazima one of these days ngenda kwa training okwogera nga sisimayiringa musobola oba okuntwala serious nga ntaddeko emitaafu gamba muno nti n'abaanayo yeggudde oyo gw'okigamba ng'eriye yali yegguddeko musaba agende mu meditation alabe kwolwo bwe yeggula kyekyaliwo kiki kye yakola yali takyayagala kulaba ddiyo okesidiyo base ngoso yali takyayagala kulaba paapa Apostle James Mutoto yali takyayagala kulaba kigenda mu maaso ng'ebiseera ebyo tomuleetera mwami takola naye waliwo akaseera kalika bw'aba talina mwami awuliranga Mukama taata omumpadde bw'amufuna n'awuliranga ajjudde naye waliwo akaseera nga n'omwami takyagasa kaseera kakweyambula bizitowa kaseera kakweyambula bizitowa omwana nga ayogeddewo naga nti Sunday wedde twabira tugamba nti distractions will come your way ebizitowa bulijjo bajja kujjanga babikuteekeko ng'okyalina mu buliri tonaba nakuddangulu bulungi ne bakutikka emigugu ogenda okuzuukuka bwoti ozuukukira mu bbanja ozuukukira
okukkira mu kigambo kye yakugambye, oyinza okukkira mu bye wawulidde n'owulira nga n'otuula n'osooka osonda obusungu ogenda okuva mu buli buuti buswakidde ezitowa. Wegendereze byegendereze. Ozukuka bwoti ozukukira mu kirowoozo olwaleero okoze otya, n'otula ku buliri n'okiwa eddakiika 2 oba 3 oba 3 awo mazima ddala nkoze ntya, leero nkubidde ani, leero ngazeewa, leero kino nakikola. Kwegamba olinga atalina akwagala. Olinga omukyala afumbira omugagga n'asigala nga yeeyisa ng'omwavu. Nali nyina abaana bange bennyumiza kitegedde. Buli muntu yenna olunaku lukya ebiro byo ne bikukeerera kyekyo ne bukya nga bukedde ku lulwo ne wore abuluganda bukikeeredde. Haleluya. Ekisa kya Katonda nakyo kitumala. Ssekabaka ekisooka essula ya 19. Ssekabaka ekisooka essula ya 19. Ssekabaka ekisooka, 1 Kings chapter 19. Olunaku lwakya lumu Eriya n'ateekawo empaka wakati we ne bannabbi aba Baali ne bannabbi abalala nga baagala okukakasa Katonda kimazima ddala akola, nga bakooye okubeera n'ebicupuli nga n'abatuufu babatwala ng'abacupuli, abacupuli babatwala ng'abatuufu, omutuufu n'abayo nagamba akakati okumalawo empaka tugenda kukola bwe tuti, mufuneyo ekiweebwayo nange nfuneyo ekiweebwayo. Buli omu azimba ekyoto tusaddaakire Katonda waffe, buli omu asaddaakire Katonda we, naye temukuma muliro mu kyoto. Twagala buli omu akoowole Katonda we, Katonda waayokya ekiweebwayo ekyo. Katonda yekka anaayanukuza omuliro nga ye Katonda. Ababayali ne bagamba akunako ne beekuŋŋaanya. Baali 405 bannabbi 405. Owa Mukama ali atya? 405 ne bakola ekyoto ne bazimba ekyoto kyabwe bulungi. Bwe bamala okukizimba ne baleeta ekiweebwayo ne bakisala ne bakiteekako ne batandika ne bakoowoola Katonda baabwe. Ziba ziwera ssaawa 6 teri kavaayo. Eriya n'atandika okubawa ku magezi n'agamba waliwo mwatandikidde, obudde bubadde bukyali bwa kumakya, alwawo nnyo kukola ki? Okuzuukuka bambi mungerimuko ku ddoboozi asobole okubawulira. Ne bongera eddoboozi ne bakoowoola. Eventually olugero sijja lugendamu nnyo, mulumanyi, ne wataba muliro gwaka ku kyoto kya Baali. Baakoowola mpaka obudde nga bugenda kuziba, ne wataba muliro ku kyoto kya Baali. Eriya n'agamba okay, kati mulekerawo okumalira abantu ebiseera, ng'abantu bakuŋŋaanye, eggwanga ddamba likuŋŋaanye kwerolera Katonda ki ayanukuza omuliro wano. N'abagamba okay, mulekerawo okumalira bano abantu ebiseera, mujje mbalagireko bwereere. N'ateekawo amayinja 12, n'asala ekiweebwayo kye, n'ayiwamu n'amazzi, n'ayiwamu neki okukakasa nti wansi eyo tewaaliyo muliro, yayiwako n'amazzi. Bayibuli egamba n'akoowoola Mukama Katonda we, omuliro ne guva mu ggulu ne gujja ne gwokya ekiweebwayo, ne gunuuna n'amazzi, ne gwokeramu n'amayinja. N'agamba, yagamba abantu abaali bazze okulaba, n'agamba abo bonna mubankwatire, bonna mubatemeko emitwe.
bonna ne babasalako emitwe 450. Bina mmeka? Ne bafiira awo. Kumbe nga baali baweereza gavumenti. Nyende eyo Yesu. Mukyala w'omukulembeze w'eggwanga baali bamuyita Yezebbeeri. Agenda okuwulira musumba ogobadde nga wesigamyeko okuyisamu ensonga ze za gavumenti. Ali kikalasi. Akamugambye ekyanedda mbadde siino mbadde nyina n'oyo nno yali yagize. Naga bonna baabase. Nagamba ani akikoze? Ani akikoze? Yamugamba Eriya. Haleluya. Ani amugamba? Omukulembeze w'eggwanga Akabu. Nyina nakwe nayogera wano ne mbagamba ndoza nayogera n'abaana baali eri. Ne mbagamba nti ebyawandiikibwa mubiraba wano. Naye bulijjo obulamu bwe tutambula kati bwe bumu n'obwangu ebyawandiikibwa tewali njawulo. Kati njogera ekyo nga kye kiriwo kati. Tunula mu bakulembeze bwe tulina kati. Okay. Breaks zange zibadde zigenze zinafukamu katono. Naye kati nzizizzaako abooluganda naze nengula ebiziyiza ebipya. Olunyiri olusooka lugamba, Now Ahab told Jezebel everything Elijah had done and how he had killed all the prophets with a sword. Eriya yabeesalirako emitwe nga ye n'ekitala. Eriya nabbi wa Mukama ali mu kutta bannabbi ba bulimba. Tabasabira kukyuka kutegeera mazima. Kale sigenda genda yeeyo. Yabasalako emitwe. Olunyiri olwokubiri. So Jezebel sent a messenger to Elijah to say, May the gods deal with me, be it ever so severely, if by this time tomorrow I don't make your life like that of one of them. Mbwencha bwe naaba sisobodde kufula ng'omu ku baali be wagize bakatonda bange bambonereze. Omuwulira, bakatonda bange bambonereze. Olunaku olw'enkya bwe bunaakeerera ku makya bwe naaba sinakufuula nga bali bewagize bambonereze. Elijah was afraid and ran for his life. Thank you. Hallelujah. Elijah was afraid and ran for his life. When he came to Beersheba in Judah, he left his servant there. Yadduka n'omuddu we n'omuweereza we. Kyogereko ekyo. Tunula emabega yonna mu basajja ba Katonda. Tolina muntu gw'ogenda kusanga nga yatambulanga yekka. Buli musajja wa Katonda yabeerangako omuweereza we. Omuweereza oyo omulimu gwe gwabeeranga kulaba omusajja ono byonna biri bulungi, byonna biteredde, nga takkiriza musajja wa Katonda kuva mu bwa musajja wa Katonda kudda mu bulamu obwa bulijjo gamba ate ngenda kukola ntya kino ngenda kikola ntya ng'ebyo byamuweereza. Nga yaliwo okutambulira mu kkubo lya musajja Katonda bikuweka mubiwulira mubitegedde naye ng'aliwo okutambulira mu kkubo lya musajja wa nga talina kyansi kimusumbuwa. Bw'aba ayagala ekyokulya omuweereza waali, bw'aba ayagala ekyokwambala omuweereza waali, bw'aba ayagala ekyokudya omuweereza waali, nga tajjula olw'omuweereza. So bwe yali adduka emisinde ng'amaze okukola ekyamagero wali eri, yadduka n'omuweereza we, n'adduka n'agenda. Tayimu n'etuuka n'adduka n'aleka n'omuweereza emabega nzirizaako olukusatu. Agambye nti Elijah was afraid and ran for his life. When he came to Beersheba in Judah, he left his servant there. Tayimu n'etuuka n'alati ono omuweereza alabika amulwisa. N'agamba gwe kati sigala wano toddamu kungoberera. Nze ngenze nziruka Yosiya mulembe ekyo kiri awo okyabulamu emisinde. Nze ndi mu 4 wheel oli mu 2 wheel. Hallelujah. Olwokuna. While he himself went a day's journey into the wilderness, he came to a broom bush.
sat down under it and prayed that he might die. Oli muweereza yali atuseekaawo. Abaweereza abasinga bali batuseeko mu kafo n'ajira n'agenda maaso ga Mukama kinwe n'amugamba Mukama ntwala nzijjaawo wano. Nyina n'omugwe nawulira n'abagamba nali mpulira agasalaga Mukama oba tewampita ze mbuulira ng'ebintu bikkalubye. Mujjukira Yona Buluganda baamutuma Nineeve n'agenda e Talusiisi ne bamumira ng'ekyennyanja. Eventually ne bamukomyawo e Nineeve n'abuulira enjiri, kabaka n'alangirira okusiiba n'okwenenya, Katonda n'asonyiwa. Yona n'anoonyayo akati ne yeekukuma bulungi nnyo, omusana ne gumwokya nga kafudde omusana. N'agamba Mukama nzijjawo, nzitira ddala nze sikyagasa. Era Eriya wuno naye akola ekintu kyekimu. Hallelujah. He prayed that he might die. I have had enough. Bino mbikooye ntwala. Take my life. I am not better than my ancestors. Then he lay down under the bush and fell asleep. Abamaze okusaba bwatyo mu bukoowu nga akutuse emisindo tukola ki? Tumutwala ne yeebaka. Eriya bwe yeebaka, all at once an angel touched him and said, "Get up and eat." Abafe, Eriya bwe yabadde tanneebaka yasabye emmere. Ayina ensonga emuluma ku mutima. Ayina ensonga emuluma bamugoba. Bamugambye obulamu buli mu lusuubo. Essaawa yonna bagenda kusalako omutwe naawe. Katonda ajja gy'ali tajjira mu vibrations z'Elijah. Ajjira mu pulaani ye eri Elijah. Hallelujah. When the Lord manifests to Elijah, he does not come to answer Elijah's stupid questions. The very stupid questions that we keep asking before the Lord. Naye Mukama kino kibadde, naye Mukama kino mpaka ddi, naye Mukama nange kino, naye Mukama. Those are not good questions. Let me use a good language. They are not good questions. Never, abooluganda, kino kibayigirize. Ebyo ebibuuzo tobibuuzanga Katonda, kulawo. Nandibalazeeyo omuntu omulala, bamuyita Gideoni. Mwogerako nnyo wano. Gideoni bamusanga mu mpuku, ali mu kuwuula ngano, ekyo simanyi nakyo kitegeeza mu Luganda. Yekoze ki? Ekimwekwesezza bamunoonya. Bwe bamulabirako nti alina engano bagenda gitwala. Kubanga Abafirisuuti buli kimu kye balina nga Bayisirayiri nga bano bajja babitwala. Kati yafunyeeyo akagaano ke ne yeekukuma shwi n'agamba wayi katukolere eno tufumbe akantu kaffe tulye tuveeyo ng'abatannalya. Okitegeera embeera ebayinze bajula kufa beemulugunyiza mu maaso ga Katonda okukamala okumaze. Malayika amusanga alina olugali mulumanyi akyawewa bw'ati wafuwamu omukka wajjamu amayinja, ebyo byekola bya butale, wajjamu amayinja wakola bw'ati. Malayika n'amugamba Mukama ali wamu naggwe naawe omusajja omuzira ow'amaanyi. N'atunula emabega bw'ati n'agamba oyogera n'ani? Ani oyogera naye se oli kunze simanyi. N'agamba nze gw'oyita ow'amaanyi. Haleluya. Katonda buli lw'anajjanga gy'oli ajja kujja gy'oli okusinziira ku pulaani gy'alina ery'obulamu bwo, so okusinziira ku ebyo ebikugoba. Kubanga ebikugoba bijja kubeerangawo oba oyagala oba toyagala. There is no exception. Offenses will surely come. So he knows. Amanyi nti waliwo abantu abagenda okukeera ku makya bakunyiize. So tojja gy'ali kumulopera akunyiizizza. Ayagala okulewa obukuzi. Nakakyusiza enjogera Buluganda. Ayagala okulewa obukuzi, awo tudda mu kwesittala, kukola ntondo, tudda mu ebyo. Eyo level si yo. Bw'oba onootambula naye. Eyo level si yo. Level yo yakubeera nti sazeewo bannange, sazeewo nawe salawo. Eyo y'endowooza gy'olina okubeera nayo nasalawo.
no retreat, no surrender. Amen. So Gideon bamugamba Mukama ali wamu nawe, n'agamba Mukama bw'aba ali wamu nange nga bw'ogamba. Lwaki sina na kyendaba? Lwaki tulira mu mpuku? Lwaki bino bitutuuseeko byonna? Lwaki teyeeraga nga ffe exactly bagambye scripture is synonymous with the lives we live today. Nga ffe exactly bw'ojja n'olowooza nti Katonda bw'aba ali wamu nange sirisanga kabi konna mu bulamu bwange. Obwo bulimba. Obwo buki? Obwo bulimba. Ate omulaba bikozesa nnyo ebyo. N'akukeeza ekirowoozo naye olowooza bino okutuukako byonna. Kino kitegeeza Mukama tali naawe. Olina bw'olina okutuuka. Beerako n'ekyokulubereko ne wootuuka mu biddevu. Kubanga omuntu Katonda gw'ali naye, obukuumi bwa Katonda bubeerawo, ani ayinza okuyingira mu bukuumi bwa Katonda n'akukwatako? Yesu. Setaani yajja gy'ali. Yesu yasabira omusajja n'atalaba. Mwali mukisomyeko? Yesu yali ani? Yesu yali Katonda mwene. Naye Katonda oyo yasabira omuntu n'atalaba. N'amuzaako second phase. Kati kw'osabira omuntu mulundi gumu ne bitagira n'ogamba waayi. Ndabika ninawe nnyina okutuuka bintu bino. Yesu nga teyayogera alaga nti nina okutuuka. Mbayigirize ekkubo lya Katonda nga bwe lirina okubeera. Muyige okutambula. Kuba tulina gye tulaga. Abadde akuyita. Haleluya. Malayika bwe yali ayanukula Gideoni yamugamba situka mu maanyi gano gennyini g'olina ogende onunule abantu bange. Alinga atawulira Gideoni byayogera. Katonda yabaaki? Talina waayanukulira Gideoni agamba kakati omanyi bino byonna bibiwuliwo olw'okuba kino. Talina byannyonnyola. Ajjira mu pulaani ye gy'oli. Tajjira mu bibuuzo byo oba mu bunafu bwali what have you. Hallelujah. All at once an angel touched him and said, "Get up and eat." Omusajja asaba kufa. Ono amuwa mmere kumubeezawo nga mulamu. Ayagala kutuka wakiri ave mu bintu bino akomaawo. Yagamba enough is enough. Mbweriya bwe yazuukuka, when he looked around, and there by his head was some bread baked over hot coals and a jar of water. Ani yamuwa emmere? Ani yamuwa emmere? Eriya yali malayika? Eriya yali ki? Eriya yali mu mwoyo oba yali mu mubiri? Emmere eno yali ya mwoyo nti yalaba kirooto, ndoose ekirooto nga malayika nzijulidde emmere. Kyali kirooto buluganda? Do you know what is happening here? Do you know what is happening here? Yeah. I'm opening up for you a phase where you're going to move with angels. Yes. They're going to be open in you. You're going to have an experience with the angelic, with the divine himself. Hallelujah. Bino tebyali bya mwoyo. Tebyali bya kirooto mwami byo. Tebyali bya kirooto, byali bya buliwo. Eri agenda okuzuukuka nga oshuwala omugati we guli awo. And a jar of water. Ne jar tekimuganda. Jaga. Ne jaga y'amazzi. Glasi y'amazzi. Katonda afaayo amanyi nti nawe olina n'okunywa kutuuza omala okunywa omugati tekulwa ne kukutuga munnaani. Okitegere. N'amuleetera omugaati nga bagwokedde na ku coals. Oba coals kye ki mu Luganda? Ku manda. Toasted bread. Yamuleetera toasted bread. Amufaako nyayagala muwe version y'omugaati eri expensive. Si guno loko okuva wali mu dduuka n'ojja n'oteeka n'olya buli nga tekulina pipi. Yagwokya nako bulungi n'agwokererako bulungi ne gubeera nga bw'ogulya gubwatukamu bwekkala guli crunchy. Kwegamba nga mulungi. Hallelujah. Oleka nti mbu yamulagala afu. Hallelujah. Okay. He ate and drank and then lay down again. Bwe yamala okulya n'anywa n'amazzi agali mu jjaaga n'addawo n'akola ki? Era tabiikolera. The angel of the Lord came back a second time. Abazzemu okwebaka. Malayika wa Katonda n'akomawo gy'ali. Omulundi ogw'okumeka. And touched him and said, "Get up and eat."
zuukuka gundi okole ki? For the journey is too much for you. Kati ne bwe nteeka wansi okuzindalo maze okubuulira ekyo Katonda kyayagala obuulire. Waliyo olugendo olutuli mu maaso. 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 Weesibe ebbiri. Bameka babaddeko ku peegi yawole mu kiro nga njogera? Babaddeko ku wole peegi? Nyina bye nabadde nteekayo ekiro kuwola. Nabadde wano nga ntudde wano n'embwa zange. Nga nyina bye njogera n'ebuwola as a family. Mbasabira abalungi. Nadde mbegayira n'okwegayira nga nti bw'oba oyagala kubuuza bibuuzo wakiri buuza. Naye tosigala mabega. Bw'oba olina ensonga gy'otoyagala bonna bawulire, jangu mu inbox yange tugyogereko babeka, naye tosigala mabega. Tuli mu kaseera nga waliwo oluwonko olutandise okukwatika. Kozesa ekigambo ekyo. Waliwo oluwonko olutandise okulabika. Nkoseza kigambo kituufu oluwonko. We lwatikira bwe luti tubadde ffenna nga tuli kitole. Naye lutandise okwatika. Wali abasimbudde, nga tubadde tugamba nti jangu tugende. Wali abasimbudde abagenda. Naye wali abakyali mu nga tebafaayo. Nze ebyo nedda. Kino yes, kino kyo kikkiriza kino. Naye kino ekyo nedda. Eriya yali atambula n'omusajja baali bamuyitaane Erisa. Mumumanyi? Eriya bwe yakasuka omunagiro ku Erisa, Erisa n'atanula okumugoberera. N'atuuka ekiseera Erisa ng'abantu bayitako bamugamba, okimanyi nti olwaliro nno muno mukama waako twalibwako? Naga saagala kuwulira. Saagala kuwulira bimukwatako baki. Ekikulu kiri nti mugoberera. Wanaagwa nange wegenda okukola ki? Yamugamba ekitege saagala. Time neetuuka n'Eriya mwenyini n'atandika omugamba, owaye kakati nze neeyogera gwekola ki? Sigala wano. Wali tungoberera gwe sigala wano eyo. N'agamba Katonda wo nga bw'ali omulamu. Nze mutabani wa Tito. Okay. Era nti nze Erisa sisobola kuleka bakulimba kiraga. Naye woonoogwa nange wenna. Kwegamba omusajja ya Katonda yamwanguyizaamu embeera ng'alinga nga amukaluubiririza okumugoberera. Nkyogere direct. Oyinza okuba ng'otambula nange mu lugendo. Nga wenninya weyagala olinnye. Naye time neetuuka ng'ebintu byenkola bikwesittaza. Naye wadde nga byenkola biringa ng'ebikugoba ku nze, n'osalawo osigale. Bw'atyo bwe yafuna omunagiro. Omunagiro teyagufunira mu kuba nti Mukama yali agambye nti yagenda omuddira mu bigere, so kirina okutuukirira under all means. No. Tebikola bwe bityo. We tuyingidde we wali wa Isaaya 62 awagamba nti ntadde abakuumi ku bbugwe ku Yerusaalemi tebalisirika n'akatono emisana n'ekiro. Naga nti mmwe abakoowoola Mukama temuwummula era naye temumuganya kuwummula okutuusa nga waliwo kyufunye ky'olabako towummula ate naye tomuwummuza. Okutuusa nga afunye omunagiro teyaddamu kuwuliriza birala. Teyaddamu ng'ebisigadde byonna tebikyamugasa. Haleluya. Olugendo luwanvu gye tulaga. Luwanvu. Mbadde mbagamba ku luwonko. Lutandise okweyawulamu bweruti. We lweyawuliramu bweruti time ejja kutuuka. Bwe luba nga lukyali nalo osobola okubuuka n'odda wano. Naye gye lukoma okweyawulamu bweruti time ejja kutuuka nga tosobola kubuuka kudda eri. Nga n'ali eri takyasobola kubuuka kudda eno. Awo we tulinnye abooluganda.
ebintu bigenda kuba byanjawulo nnyo kati mu kkanisa waliyo abasazeewo ne batunda emyoyo gyabwe ne bagiguza gavumenti nga teffe ekkanisa ya Yesu. Ekkanisa si ya gavumenti. Gavumenti si erina okutugamba ekyokukola. It's not like that. Ebyo biri ku bikukujju mu kitegeera. That's not the right order of things. It's the church that should guide the government, not the other way around. But we have men and women of God who have chosen to get in bed with government. That they are actually fulfilling the bid of government. That government we may not be yagala okutuukiriza. Eyina be yeesigamyeko ngalo nti ono ye waffe. Ono bw'ono omugamba ajja kukikola. Bw'ono omugamba ajja kukikola ekyo. Gavumenti nga yewa amateeka engeri ffe tetulina okusinzaamu. Mujjukira Musa bwe yali agenda okuggyayo abaana ba Isirayiri e Misiri. Yagamba Falaawo n'amugamba nti Katonda agamba ta abantu bange bagende bansinze. Falaawo n'amugamba nti abo baba nakusinze ekisooka balina okwambala masiki, ekyokubiri balina okunaaba engalo, ekyokusatu omutego bulina okubeera nga bulimu amabaaga. Musa n'agamba ebyawo. Naga yensinza ffe tetukisinzanga nako. Era tetugenda kukikola. Bw'oba onootutatute tugende nga bwe twagala. Tulina kusinza nga bwe twagala, so si ggwe nga bw'oyagala Falaawo. Ngamba Falaawo. Twetaagayo omuntu agenda okwogera ne Falaawo amugambe bw'anaaba anaawuliriza ministration eno eri ku Facebook awulire eddoboozi eriva mu Wole, the prophetic voice nga limugamba tugenda kusinza nga bwe twagala, so si nga gavumenti bwe yagala tusinze. Ate bwe banaagaanira mu kkubo tetujja kusinza nga bwe baagala. Hallelujah. Yesu yebazibwa ekisa. Ebiseera bituuse. Ekkanisa ebiri ya Kristo. Ekkanisa ebiri ya Kristo. Ebiri ya Kristo yagiwa ebiragiro, yagiwa ekyokukola mugole we. We are not a property of the government. We are not. Yes. We are not. So government has no right to order us how we should worship. Never. Naye olw'okuba ebiseera bye tuyingiddemu by'ebiseera bya Antichrist. Ebiseera bya Antichrist. Kati kino kyakoze abasinga baali balowooza nti Antichrist ajja kuvaayo ng'ayambadde amayembe, aliko amannya agafuluma ng'embizzi y'omu nsiko, ayambadde ebikuutikoti biriko ebifaananyi bya devo and watabyajagala nti abooluganda. Antichrist nzuno. Ajira mu kuyamba. Bagamba mbu bw'ojambala masiki bakutaasa kulwala. Mbu si weewaawo. Bw'oba ofa enjala nga tebakutaasa. Okay. Hallelujah. Ajira mu linnya lya kuyamba. Mweyekwese. Ekintu kiri nti yakwata abaweereza be bonna ne babeera nga be bakulembeze b'amawanga, be bali mu ntebe ezisalawo, be bali mu bifo eby'okusalawo, be basalirawo abalala. Ne bw'okwata omwana wa Katonda n'omugamba weesimbe woobere MP, ogende mu Parliament obage ebiteeso. N'ayitirawo ku kaadi yaabo abasinga okubeera abangi. Bwe batuula nga batudde okuteesa nga kino kirina okuyitawo oba etonyo bagwaka, naye agamba kirina okuyitawo. Nga te Katonda mutute kugamba nedda kino tekijja kuyita, nze ndi wano kukiikirira kkanisa. Siri wano nga mukozi wa nsimbi. Ndi wano kukiikirira ddoboozi lya kkanisa. We need such politicians who are going to represent the voice of the church in Parliament. We need such kind of presidents who are going to represent the voice of the church in the state. We need them. Not the other way around. Hallelujah. Naye olugendo luwanvu. The angel of the Lord came back a second time and touched him and said, "Get up and eat, for the journey is too much for you." Njagala obaaniriza eri olugendo. Omwezi gw'omulana tugumalako. Tugenda kuyingira ogw'omwenda. Olugendo luwanvu. Agamba it is too much for you. Olugendo luwanvu. Kino yali amuwa emmere n'okumuteekateeka, agenda kuluddako. Kumuteekateeka. Bayibuli egamba mu lw'omwenda. There he went into a cave and spent a night, and the word of the Lord came to him. What are you doing here, Elijah? Okay, dakulu omunaana ompenzi vunula endala. Oyina NLT. Oteko NLT.
Era yotegamba bweti. So he got up and ate and drank, and the food gave him enough strength to travel how many days? 40 days and 40 nights to Mount Sinai, the mountain of God. Emmere gye baamuwa emirundi ebiri yamutambuza okumala ennaku 40 n'ebiro 40 ng'agenda ku lusozi lwa Mukama. Yamala ennaku 4 n'ebiro 4. Is that the right word? Ebiro as in nights. Ebiro 40 ng'atambula olugendo naye ng'agenda ku lusozi lwa Mukama. The Lord has called us. The Lord has called us. Mweteeketeeka Uganda. Waliwo omulimu ogututeekeddwa mu maaso gwe tulina okutuukiriza. Omulimu ogwo okugutuukiriza olina okubeerako ne beweeyawulamu. Yesu bwe yali atuusiza ekiseera eky'okuzaala ekyo ekyamuleesa ku nsi, alina ekiseera kye yatuukanga n'okusaba tayagala kubeera nnyo n'agenda n'abasatu be yali ayagala. Kale n'agendako ne be yali ayagala n'abagamba buluganda mujje munkwatireko kino kizito, kino kinzitoyeeko. Bwe yamala obbagamba nti mujje munkwatireko ne bagenda baba bakwogera ebigambo 2-3 ne beebaka. Najja n'abagamba buluganda wadde essaawa emu temusobodde, wadde emuweeti kwegamba nga mugongo bwagamba ekyo kye kisinga obuki obutono. Ssaawa etya n'addayo wali tebatugamba bigambo bye yayogera, naye mbwe entuuyo ze ne zibeeranga eki nga kye yeetisa awulira. Yasaba emirundi ng'esatu ng'agamba bwe kiba kisobose ddala bambi kino kinzigyeko, ng'alengera gy'alaga nga naye alaba ng'agenda kufiirira ali nga gwamusumbuwa n'agenda n'addamu n'amugamba Mukama kino kinsusseeko bambi bwe kiba nga kisobose bambi kino kinzigyeko. Naye n'addamu n'atunuulira Pamela, n'addamu n'atunuulira Grace, n'addamu n'atunuulira Dora, n'atunuulira Papa, n'atunuulira Dee, n'atunuulira Agi, n'agamba ku lwabo kaneeweeyo. Nali ngamba ab'Oluganda baali wali ne bagamba nti mu firimu bakulaga nga Yesu yalina enkutu. Ku musalaba yalina enkutu. Yali kidu kya Lusoga kitegeeza kidu azini bukunya mu Luganda. Yali bukunya. Kidu. Munyankole bakyogera batya? Sagala kukisobyawo n'abanyankole kati baweze bali. N'ayita mu kuswala okwo kwonna kulwani. Bw'amala okuyitamu okuswala okwo kwonna ku lulwo n'ajja n'agamba kale kaakati. Haleluya. N'ajja n'agamba nti kati nze nkufiiridde gwe mbeerera omulamu. Ebigendererwa byonna bye mbadde nnyina gwe bitwale mu maaso. Nze nfudde mu kifo kyo. Kati gwe mbadde nnyina okugenda basoma obulamu bwange ate nga bulungi, kati gwe okutwale mu maaso. It's an exchange of life. Kuwanyisiganya. Yawanyiisa obulamu bwe n'abuwaamu gwe n'omuwa obubwo. Amiina abalungi. Agenti amaanyi g'emmere eyo gaamutambuza okumala ennaku 40 n'ebiro 40 ng'agenda ku lusozi lwa Mukama. Eriya eyo gye yasisinkanira Katonda n'atandika okwogera naye. There he came to the cave where he spent the night, but the Lord said unto him, What are you doing here, Elijah? Tekako oludako. Mukama amusanga mu mpuku naye. N'amugamba Eriya, mpozo okola ki wano? Elijah replied, wuliriza Eriya nga bw'addamu Mukama. Olwabiri, olwakumi, I have zealously served the Lord. Neewaddeyo n'omutima gwange gwonna nsobole okuweereza Katonda. But people of Israel have broken their covenant with you. Naye abantu be wampa okukulembera bo tebabifaako, tebabiriimu. Bali mu byabwe birala, bali mu kuddaalimba. They have torn down your altars and killed every one of your prophets.
ne bannabbi bo bonna baweereza babaddemu omunnyo bonna babamazeewo babasse. I am the only one left and now they are trying to kill me too. Nze nzekka abadde asigadde bukyokka kalaba nange gye nva bangoba bantwala kakaaba. Mukama n'amugamba, go out and stand before me on the mountain. Mbufulumayo mu mpuku gy'oli ogende ku lusozi oyimire mu maaso gange. The Lord told him, and as Elijah stood there, the Lord passed by, and a mighty windstorm hit the mountain. It was such a terrible blast that the rocks were torn loose. But the Lord was not in the wind. After the wind, there was an earthquake. But the Lord was not in the earthquake. What you? And after the earthquake, there was a fire. But the Lord was not in the fire. And after the fire, there was the sound of a gentle whisper. When Elijah heard it, he wrapped his face in the cloak and went out and stood at the entrance of the cave. And the voice said, "What are you doing here, Elijah?" Abafe. Era kwolo lunanga Mukama tannawulira. Tannawulira eriya byamugamba. Lwaki buli lwajja mubuuza ekibuzo kipoza okukola ki wano? Taka ko answer ya. He replied again, "I have zealous." Naddamu ebigambo byebimu. Then the Lord told him, "Go back the same way you came and travel to the wilderness of Damascus. When you arrive there, anoint Hazael to be the king of Aram." Hallelujah. Mulaba tugenda buluganda. Anoint Hazael to be the king of Aram. Then anoint Jehu, son of Nimshi, to be the king of Israel. And anoint Elisha, son of Shaphat, from the town of Abel Meholah, to replace you as my prophet. Bano abantu bayingira mu kuyitibwa kwabwe. Bano bayingira mu kuyitibwa kwabwe. Mulaba tutuuse. Lwali lwaddi. When was it when the Spirit of God was speaking here in our midst that we are going to be ushered into callings, our callings and our gifts? The gifts and callings are going to burst out in our midst. This is where we are going. You don't need to get a kakati. This is current affairs. I'm not reading history. Mbabulira current affairs in the kingdom of God. The Lord is going to start anointing people in our midst and aligning you. Diro na yogera kujewa eria Yoweri. Muliwa buluganda. Diro na yogera kujeria Yoweri wano. Sunday Wednesday. Mumanye jeria Yoweri na yogera konti buli omajja kuba yimiridde mu lunyiririrwe. Mujjukira. Do you capture the spirit of prophecy? Oba mulinze sikulaka tutika n'omukono. Hallelujah. Anoint Jehu, son of Nimshi, to be king. Specificity. Tagama nti fuka amafuta ku Yeku abeera omuweereza wange. Fa gafra. Yeku afukibwako amafuta kubeera kabaka. Okitegeera? And anoint Elisha, son of Shaphat, from the town of Abel Meholah, to replace you as my prophet. Elisha tajja kubeera kabaka. Ajja kubeera nabbi. Kati omwana nosanga Elisha ngayingidde amafuta ga kabaka okukwe kubula. Kuba kubula kwennyini. Bw'osanga Yeku nga ye nabbi w'olunaku kubula kwennyini kwodde emirimu. But there is specificity. The Lord is going to align you. He's appointing you in your specificity, specifically to do a specific role. This is the time for the calling and gifts of God to burst out. For the calling and gifts of God are irrevocable. This is what the Spirit of God was driving at. Okuyitibwako kugenda kubeera much more clear mu biro bino bye tulimu. So olugendo lwe tutambula tetuli mu kwekalakaasa. Tuyingira mu ffe. Gamba bina Susan. Tuyingira mu ffe. You know what that means? Tina ayingira mu Tina. Agi ayingira mu Agi. Papa ayingira mu kubwatuka owaddala. Mukitegeera. Oyingira mu gwe, the true you.
Katonda gwe yateekateeka okuva emisingi gy'ensi nga teginasimbibwa. Oyo gwe yalaba kati gwali mu kwagala ajje alabisibwe yeggwe. Yensonga kyakuyita n'agamba sooka oveeyo mu bangi. Jangu obeereko n'engeri gy'otambula nange mu ngeri y'enjawulo. Jangu obeereko n'engeri gy'otambula mu ngeri abantu bonna gye batali mu kutambula mu biro bino bye tulimu. Olabe ebintu mu ngeri y'enjawulo. Bw'onoovaayo bw'oti okuyimirira, ojja kuyimirira nga nze. Eddoboozi lyange ligenda kubeera distinct. Now listen. Bw'amala okwanointinga kabaka, n'ayanointinga nabbi. Tayanointinga nabbi kukola bibye, ne kabaka akole ebibye. Abanointinga babeere batya? Nabbi alina kyatakola nga kabaka yakikola. Kabaka alina kyatakola nga nabbi yakikola. Tekitegeeza nti bali mu competition nti ani asinga. Tebali mu kwolesa mafuta. Tekirebwako ndikyo kikambwe nnyo. Nedda waliwo ono kyakola ono kyatasobola kukola. Oba muli redde abooluganda nze simanyi nakumanya. So endowooza naye ogamba nti okitegedde. Anyone who escapes from Hazael will be killed by Jehu. Bwegamba gagamba nti omuntu yenna bw'amala n'asimattuka Hazael, Yeku ajja mutta. Bano abafuseeko amafuta kutta. And those who escape Jehu will be killed by Elisha. Omuntu yenna asimatuka okuttibwa Yeku tajja simatuka Elisa. Elisa muzibu nnyo. Kyokka omukazi yali asinze okuleeta obuzibu mu ggwanga, mukyala w'omukulembeze eri alina engeri gy'atambuzaamu ebintu naye engeri yefudde omukristaayo omulungi, mukyala w'omukulu Yezeberi. Yeze. Naye ng'emabega eri yalagira n'agamba nti omusajja ani gwe baddeko Nabosi mumujjukira. Gavumenti bw'eba eyagala ettaka n'ogamba nze eryange jjajja ne jjajja kwe baazaalibwa siribawa, mukyala w'omukulembeze yagamba oyo mugende mumusirise. Yasooka ne ku Twitter n'agamba abooluganda tukungubagiddeko nnyo w'oluganda. Kumbe ye yalagidde. Yeze. Ngamba Yezeberi. Wamanya ebibyo gwe, wamanya byolagula ebibyo. Yezeberi eyali afuuse ekirala bano Mako sira kulaba. Haleluya. Ogenda kuwulira abantu nga bafa. Ababadde bafuuse ekizibu. Katonda alina abantu bafuseeko amafuta nga balina omulembe gwe bakomya. Ndikweke bwentyo. Ogenda kuwulira alina abantu bafukako amafuta si mulala ggulu nange. Ogenda kukeera ku makya owulirawo amawulire amanene. Mukitegeera nga malayika awandiise ku kisenge mene tekero biki ne baleeta omuvunuzi bino baganda anti bakutadde ku minzaani ne balaba nga tokyawera n'olw'ensonga eyo oti mene tekero biki bagenda kuwandika ku bisenge. Hallelujah. Anyone who escapes Hazael will be killed by Jehu, and those who escape Jehu will be killed by Elisha. Yet I will preserve 7,000 others in Israel who have never bowed down to Baal or kissed him. Muno mu ggwanga lyaffe Uganda, Katonda alinamu akasanvu akaaganya okuvunnamira Yeze. Nga Yeze ne bwe yakalakasa addamu ako akasanvu kagamba nedda nnyabo oba nedda ssebo, kyo tekijja kubeerawo. Hallelujah. Bless the name of the Lord. Blessing and honor be unto the Ancient of Days. We give glory to the Lord. Amen. Father, we are grateful to you for such a time as this. A time when you allow us to come before you, even to understand exactly what you're doing in our midst. There's no Father like you.
There's no God like you. And so here we are. Here we are, Abba Father, that your will shall be accomplished in us, King of all the universe. And these, your children, shall be aligned in our very own lines as the army, the end time army that you've set apart. That the eyes of each and every one of us, Father, they shall be opened to know and understand exactly what you're doing in our day. We give you glory in Jesus' name.